Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda yawummula Henry Lukwerombi akubirizza abaagalana buli omu okwetegerezanga munne nga tebanneetwalira bufumbo obutukuvu. And that unfit partner cannot hold, but God gave Adam a wife, a helper, fit for him. And that is why the two will begin to work. Asekeredde abafumbo amala omwaka gumu gwokka ne basaba kkanisa bagatule, so nga bakimanyidde eddala nti Katonda kyagase terina omwakigatula. Several cakes are cut, too many cars in the convoy. After 3-4 months, the wedding is cracking. After a year, they can't talk to one another. They're now beginning to say, we want it to quit, we're going. Okwogera bino abadde mu kugatta abagole Daniel Kizito mutabani we yaliko omulabirizi w'emikono eri ya Paul Zinda ne mwana munne Dorothy Namuganga mu kusinza okubadde ku kkanisa eya All Saints e Nakasero. Mbaga eno yeetabiddwako bannaddiini ab'enjawulo mubadde Ssaabalabirizi yawummula Livingstone Mpalanyi Nkoyooyo, omulabirizi w'emitiyaana Stephen Mugalu, owa Central Buganda Jackson Matovu n'abalala bangi abeegattiddwako abakulisitaayo abajjuza kkanisa. Kitaawe w'omugole omusajja Bishop Luzinda asabidde abagole omukisa n'asaba obufumbo bwabwe okuwangala mu mukwano ogw'ekimemete bazaale n'abaana. Kya magero kya ssanyu tubasabira bafune ebirabo eby'abaana bagaggawale. Henry Nsubuga yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.